Bashaka abantu lwaki bavuma abantu. Ekisooka ensonga ezaabwe ezo zimanyikiddwa. Sigenda kuyisamu bamaseeka gaali kubanga ekimu kimanyi kisobola. Naye tekiri professional. Eki ky'osobola? Okuba nnyonnyola buli omu byali. Ntegerekese. Kibi nnyo waneno mu kamera okulaga ky'oli nti oli on a right to way ate ng'ekiri emabegawo. Si kiki? Kyenjagala okubuuza. Kati ndamu katono. Bamasheke kusinziira by'oyogedde ky'ogamba waliyo abavaayo mu kamera ne bafaanana kirala nga n'ebweru bali. Ngabo obalabe bayanukudde Shamim kuliko bamaseeka babiri. Wallahi nti Allah bamaama baabwe basiriku. Nkikuddiramu. Eno kamera gye tulimu ensi yonna. Nze ntiitirirani. Ntiitirirani. Ati bo bagaba imirya ku maki. Ku mazima. Nkuba wi video nga bannyina bafuuwa emindi. Nga bamasheke. Bamaama bamasheke. Mulimu ebintu. Sonko nga tetuwaayira naye naye Bukhari njagala oku nkikuddiramu nga tetukola ki tetuwaayira mwawulyako emabega kawo Dr. Kalule ng'amwogerako seeka ntegerekese naga nti maama waali wano ali mu kufuuwa mindi genda ogimuggyeko nga tonnalumba baki oyo naye nkuwa vidiyo nze yali agenzeeyo nga neefudde ng'omulwadde ngogenze wa ewa seeka omu ku mama ku mama seeka omu abayanukudde abakambwe nnyonnyonnyonnyo abali mu akidatu awalan atulaba munange bino soko linda twagadde tubireete mumanye oba oli awo waliwo ensonga ezibeerawo omuntu avaayo n'alaga nti kino kyenjagadde okutegeka mu butuufu bwakyo naye ate ne wabaawo alumba ng'amugamba nti ky'okoze kikyamu era oli mushiriku oli mukafiiri nabbi yagamba webale wenna atulaba yonna gy'osinziira okubeera ng'otulaba okusinziira mu mawanga ag'enjawulo nkakasanga gw'agenda okwebaka njagala kugamba nti good night obwakakya good morning so nno nga gwe osibye otya alaba eyo yonna mu nsi gy'olabira tuli wano ensonga ya Hijab Nation ekutte wansi ne waggulu abasiraamu bagitegedde naye era nga wekiri wakyaliyo abatannagitegeera nkukakasa nti buligenda okuziba nga bali pira yagende dda nze sooka luna badra kubuuzako olunaku olwaleero ndi wano ne Sheikh Hamza Bukhari oli waffe gwe tumanyi asanyusa okulaba abantu bakutegedde tugezaako sawalla kirimu abantu bakutegedde yakutegeeza Allah abantu Allah yakutegeeza abantu Allah olowooza asinziira ku ky'okutegeeza abantu gwe kola bibye ebisigadde obimulekere ebibye nga ki gwe nga kino ky'olaba kye tulimu guno gwe tuliko mulimu gwa Allah ogwa Hijab Nation n'ebirala akutegeeze gugwe mulimu gwe gwani kyenategedde mu byonna gwani kyenategedde mu byonna Hijab Nation eno nze njifollowinga side A ne side B negative positive ebo kiri waliwo Sheikh Nasu mu biru nzize followinga obutambi bwe waliwo obutambi obulala bwe nnalabako n'amaloboozi gange ge nnina nga si byakukonjera Sheikh Quraish Mazinga akyaliyo Yemeni yavaayo wanaddakoleki kibuzo tokizeemu akyaliyo yavaayo taalina kyakima Uganda kuba akimanyi mbooko tasobola kudda ayogera byayogera asinziira eri bade manya ali wano wetutegekedde bino tasobola kuba talina na kyamanyi kigenda mu maaso kuba talina na gwe yeebuuzaako kale njagala kusooka kukubuuza lwaki bamasheekhe betulowooza nti bali professional akagambako tebali betulowooza nze abuuza bamasheekhe betulowooza nti bali professional awo ntegedde statement ate mu kwogera bavaamu ebigambo ebyongera okubuza n'okumenya emitima gy'abantu oba oli awo babadde batandise okutandika okukwata omusitawa nawuliddeko nga sinnabakwanukula kibuuzo ekyo nawuliddeko omusomesa omukulu masheekhe n'agamba nti bw'osomesanga omusomo ne gutambula n'otunula mu comment section nga zonna bakuvuma buki buvumi nga gwe kyoyogedde okakasa kyekiki kyekituufu kyekituufu n'osanga mu comment emwe kugamba nti bagambeko comment ebankulu yindamu katono omusomesa yakoze atya yagambye bw'osomesa eggwanga n'osomesa obutuufu bw'ekintu
bonna ne bakuvuma buki buvumi nabakaka santi bakuvumi no funa motya omu akukola ki akuwagira yebera nkuru nyo point era nyerera konyawo nywerera abo nina muri nembuza nti nsomesa ya tugambe ba professional nina se komu yali asomesera naga nti bw'osomesa nga abantu oba n'oyogera statement bonna ne bagikkaanyaako manya nti ky'osomeseza kifu naye fenna tetusobola kukkaanya ku kintu kye kimu era ojja kulaba mu busiraamu bwaffe wano e Uganda tuyina ebiwayi bingi Juma Sekite Bukotonda Tete Uganda Muslim Supreme Council, Chibuli, Ahli Sunna wal Jamaa, Musibidika, Salafia, Sipidika. Tuina nabe kulingiro di eri saidi. Saidi yo. Kakati, ekibuzo kyange kyakyo. Tuina jamuiya tutabulidi. Asalafia. Jamuiya tidawat salafia. Eyo ndala yeringiro di. Ate jamuiya tutabuliki. Yeye nakasero. Tuina ina akida tu awalan. Akida tu awalan. Yeshe ya kura shimazinga. Aliye ya yogira vita kwa atalia. Ane, ebibyo nina kale. Tukiriza. Shekhe, ebibyo nina tukiriza. Nchyo muntu wa inzo kubira anga ina chakiririzamu. Na yate, nono mula la chalese chakiririzamu. At least musomese musomese dhano kumuvuma. Shekhe kura shimazinga. Shekhe, nasu. Ye chitofu shekhe. Mubiri. Mubiru. Narabye abagambi baba subiza pirao alhamdulillah ne juice sabalamu temulyanga kupirao na sabalamu tuweyo chintu nokusaba busabe mmere bisala sallama ya ganti man asbaha minkum aminan fi sirbihi omuntu wabukesa kumacha sonko nga jasula ine michi emirembe emirembe nga wasuze walungi muafatan fi jasadihi nga nombiri gwe muchi mukaka mu gulanika tali gufanana kanti gwe gwa muza bukhari tali ko kirwadde Naye wano wenjagala indahu kuta yaumihi nga n'ekyokulya Allah kimuwadde. Kati tusaba Allah ekyokulya kituwe gye batugambye gye bakitegekedde. Bashakhe bano lwaki bavuma abantu? Ekisooka ensonga ezaabo ezo zimanyikiddwa. Sigenda kuyisamu bamaseeka gaali kubanga ekimu kimanyi kisobola. Naye tekiri ekikyosobola. Okuba nnyonnyola buli omu byali. Ntegerekese. Kibi nnyo wano eno mu kamera okulaga ky'oli. Nti oli on a right to we ate ngekiri emabegawo si kiki kyenjagala okubuuza kati enda mukatuni bamashekhe kusinzira byoyogedde kyogamba waliyo abavaayo mu kamera nebafaanana kiraranga n'ebweru ngabo balabe bayanukudde shamim kuliko bamaseeka babiri wallahi nti Allah bamama babwe bashiri nti kuddiramu eno kamera gye tuli mwensi yonera nze ntitirirani ntitirirani ati bo bagaba imirya ku machi kumazima nkubwo wi video ngaba nyina bafuwa emindi ngaba mashekhe bamama ba mama shekhe muri mwe bintu sonko ngatetuwaira naye naye bukhari njagalo ko njikudiramu ngatetukola ki tetuwaira mwauli yake mabega ka Dr. Kalule ngamwogera ko seka ntegerekese naga nti mama wali wana ali mukufuwa mindi gendo jimujeko ngatonda lumba bachi oyo naye Nkuwe video nze yali agenze yo nga nefudde ng'omulwadde. Ng'ogenze wa? Ewa seeka omu ku mama kuba maseeka omu abayanukudde abakambwe nnyo abali mu akidatu awalani. Atulaba munnange bino ebigambo twagadde tubireete mumanye oba oli awo. Waliwo ensonga ezibeerawo omuntu avaayo n'alaga nti kino kye njagadde okutegeka mu butuufu bwakyo naye ate ne wabaawo alumba ng'amugamba nti ky'okoze kikyamu era oli mushiriku oli mukafiiri. Nabbi yagamba soko tuwa anzira ashirataka al-akrabin bobo tandikanga tunadda kushamim tunadda kubadiru kuambuka alikwani soko kuwe mu nyumba seka kiti yabagambye muina bya nnyina mwe tebisala kakati fete tugenda kuleta manyaga mama seka ngo agaba nesi kirunje yes nti mama wono ta family yeno si kirunje rata kiri bikanga ko kiki naye batu forcinga olwo kunyigiriza ennyo olaga abantu nti ono bwati wali ewaabwe ntegerekse at least abantu kaba practicing ekecho bino bye tubagamba sige magezi gange nti nze subhanallah si nti nze asinga okutegeera wabula njogere kyo nange kye nnina ko himma kakati okutegeera tembuza
ochayagala kongera nti nkulaga eh seka kulashi mazinga seka na susidik mubiru yena nyo mulala wabalumbye nyadane bina byao nakasika mikwano jange no seka tanto yeso komteke bali twa anid twa anto yulo akite mu mujja ku posta atinga msobola byakirize bereko ani yakirize yenyini shekh aito mujira ko anamala kutugamba video ya twa anto wije nalaba anamala kutugamba ngalaga chemwa mutadde ko chichamu chindu chiri changu nyo fe bya fesi bya mpewo yadde tuzi wano mu kamera ngate tutudde wano kubana bo babadira mu of course kakati chengamba omuntu akwate simu akube simu hagambe okusinzira ku kino ne kino ne kino muzije ku posta tujja kumujjako kubanga bamaseka banje twatawita nakuba simu sanaba wallahi taala tanakuba era tananga mba konzija ne kwasaganya bamashekhe ye yangamba ntintekako ne bifananya ati na agenda eri nayogera bilala Allah yasingo kumbaga tusaba Allah atuwo kutegera ne mino byabuzibu bwetu ina mu bamaseka tebali nale mugongo Bama seka tena. Bade mbanyi kubangu wa mu. Tebali na migongo. Baku kanga mbukazi. Bade mbanyi mbu ya mfuzi. Baku kanga mbukazi voti. Hey. Omuvumu kano baku kanga. Hey. Tebu neya selu na tenda guwako. Mkubuli la mazima. Ya sari na. Teba nazi kwa lachi. Ya sari na sisa zino alifu ba utao. Notuka nomali lake nomali lake iliko shadu la ilaha illa Allah. Tebani nazima lako. Wallahi nkuletira yogo ngati gwe tula ujisome no mubikulira. Nadamo fuck. Anawe. Kati abo bebakankanye bamaseka. Naga abavubuka bano bagenda kunjugira. Jebuvane jebugenda oteeka okuba omugumu ku kintu ky'obomaze konti kituufu. Era bwe kiba si kituufu ne bakikutegeeza nti si kituufu ngakikutegeezezza mu butuufu tali mu mbeera ya kukakkanya. Musajja mukulu katugeze nga bw'olaba Dr. Hajji Abdul Karim Kalisa. Laga Bukhari okusinziira ku kino nakirabenga si kituufu. N'obugezi mugezi. Hajji Karim Salam. Oyongeddeko n'ekyobugezi. Allah yamuwa amagezi. Nze mbadde njogedde kya bugumu. N'akugamba kino si kituufu kankuba omulala. Imamu Kasozi. Onowema wanga. Eh abonno bola babano bamaseka bayita badikula. Ah ni gura shimazinga siyo bayita badikula. Abo ba Imamu Kasozi. Baka Imamu Kasozi. Profesa. Yes, Kaskadisa, Dr. Abdul Karim Kalisa, ba ya Rabbi, Seka Buyondo, ba Sheikh Salim Bosa. Abo bonna bamenye bagenda kubayo ko Hijab Nation. Of course. Seka Salim Bosa. Seka ja kubayo. Salim Bosa. Eh Allah yawo msajjo ya magezi. Abdul Karim Kalisa. Abdul Karim Kalisa la yamuwa magezi. Seka Buyondo msajja mukuru. Agenda kubera. Owechirevu. Ngenda kubera yo. Igwe. Sheikh. Yes. Sheikh Ali Bulaf. Ono woluzungu. Woluzungu obukaka. Owembalu. Agenda kola ki? Kubera yo. Agenda kubera yo. Tebayina gwe bakase. Bakusaba busabi. So nko bakusaba busabi. Emmo kiriza okugana ko teri agenda kuvuna. Era teri agenda kukugamba abantu ntonto amusise na kola ki? Naye ekintu kino. Soko buzibu omuzijeno neno leli. Hei, kwa andaba nti, ulumu, watu ba sekaba angi mano. Hei, sekaba fe, Allah tusasi. Tuwane tuloza, wiba kuwati nde umma. Mwila walo. Bisaba Allah tukwati atu kumire kuraishi mazinga. Kubanga wetu bata beramu challenge zingezo. Mwile usila mbusumuro kumira dala. Ni wakuba dente ayogere vitali ku professional jaliko. Tali. Lwachi otuka na kasera no gwamwe chitibwa oli seka munno musomesa bwange yakusomesa ko tansomesa ngako ne kusinzira ko eli ne level jako la chiji aliko gobola banga omutaku isamu amaso kitegeza nti byokola tebisana ochegedde so gomutabani wo bajjana ku isamu amaso nga wakuna mu batabani bokola chi boza kitegeza gotata toina makulu mbana bwabanga seka nze sobulu mukola chi nabalala situmuisamu maso lwairimu lwabigambo byakola ne mutulako ne muteesanga mu abasiraamu amashekhe nti naye lwaki walumbye mutulako byakumalirawo obatuuze wanga ne bakama baffe bakkiriza nti ebyo bibeerewo ekyo kankwekimu nze sirumba seeka tannumbye kantegeeza akagambo kaneno seeka kulashi mazinga Allah mukumire jali amuwa obutebenkevu mu nsi gyalimu ebimu biba byakusaagamu naye ate nga biba biki bitufu. Omulimu gw'okutunda eddagala ne bamaseeka banno bano baakina Nasru Siddiq Mubiru kanjogereka abo bana balala sibamanyi gwe bw'olaba nga gwalumbye atakumanyi kitegeezo mala budde
Okitegedde. Balo maseka abazinga abwe baliawo ne sibamanyi nange. Kati simanya walugo nalabye ko bamita Fata Sima Abdul Fata. Nzaba mu mbadde sibamanyi. Anyway, katogere ku living things tulekabo. Kati yes bya kugamba. Tuogere kuseka kwa shimazinga, tuleke kubana abalala. Kakati ya tei, ngenda kubogera ku. Ato ngenda kunera viza. Sigenda kunera viza, ngenda kuza ayo. Nchenda bie mumu chona, baseka mwinamu laika mje ulira vwe ulizi. Wakati wakiriza nti baliba kurubo, muirimu, bakafuru, wakuanti kari ya tei irimu ya vwe ya kufuma vuvumi. Atena hawe ino sara wuku baisa mbu isa gara. Ati kwa bolaba anga bako isi za mwa maso. Na tegoli mukuru kwoli gwalo ulideya vuma sheka Isaka Kembo Musoke Sheka Isaka Kembo Sheka Isaka Kembo gwalo ulideya vuma sheka Bakari Musoke Sheka Bakari Musoke gwo waliyo ulideya vuma sheka Mugendera Imam Cheyune gwalo ulida chimama bamuvuma Imam Cheyune eh leka nokuleka ngaba bamuvumira ati bamusomako eh tuwakana nawe ate seka chite seka owash mwana yakamwisa mwanene gali kati mu Uganda ni gwatavuma 1111 kati betogerako betogerako go ani go wali olabenga bayisa mu mpozi seka kuguseka gonde we kachiri ba muisa mu kegali mabega kao yali ngabiri muenda seka muganda mukuru wa Sheikh Bosa seka kasi mu chinji ya kulire bye obadukuru bwaliko ebitabo bya wandisa abawarabu bibaliko nebikoze echi omwana na muisa mu kegali ngamaliza bumaliza idadi nti byasomesa biki byasomesa bifu kale kweje emyaka ne ku levels ze baliko sekati fo kutuga amanti babukali betu somesa anti bifu fesi maulide bali abantu somesa abasomesa abantu somesa nabo babagamba anti biki nti bifu mu bintu byenjagala mtegeza seka kula shimazinga seka nteka Nasir Siddiq mu biro wala bala sijja kuogera ko nga simamu seka Hassan Nyazi yasokera nkwashye yasoka Nyazi na chinda nenjaga kusoka kutegeza kana Seka feddagala lye tutunda tulyanyumiririza kitegerekeza tikati tutanise kuba bulango si bulango yagambye abagenda okubeereyo noyo Nasir Siddiq mu biro batunzi ba madagala yalimbye teyalimbye mtegerekeza Naogere chokubiri. Ogezi ba michi. Chokeze dagali amwalikozesa. Alimanyi. Likola. Okitegedde. Nke chokubiri bogezi ba michi. Ba mikolo. Ejjo mirimu besides. Nze era munange simanyi yo mulamu mulimu gusasulanga mukolo. Nkuwulira ekintu okitegedde. Situmuli nako buzibu era buli wayogera natwogerako ne Nasir Siddiq mu biru. Nayogera nti batu atairwa kubanti kale ekya yongeddeke kina kuyita badikula nti buli seka ali okodikula. Dikula kozi chechirua. Omutu watayina makulu. Nenga kuhise seka ate. Atenga mazechu kujita. Chiringoli na kugamati. Shamimu mukafiri. Mbaba ukana na mtolela salamu. Salamu alaikum. Wallahi guo mukafiri. Mwolikobu unya no unya. Assalamu alaikum. Tuwa ude. Fetuli, tuli. Hei, roze mwoli mukambwe. Tondava nkonga ndi mukambwe. Wanuno ndi mukunyumia. Mubi intubi nyanyumiririzamu. Bwebulango bwebankubira. Sabala basasire bongere maso obo kugamba nti omutunzi wa ddagala nditunda tuna mukamero bagamba nditu erya majini nzima mtambuza bukali nditunda erya machi erya majini erya system neri abasajja na abachala zonandina kati kolika ayogerenga alinga anyoma obakakkanya with later tujja mubuza ulira banosonko tujja kubuza okola mulimu ki tujja kubuza gukola muri mukikale bobo gubye guno okitegedde nkize ndi seka nsomesa abantu gwe muri mugwange tosesa bakuwuliriza kale sabala tukumira abaseka abo ne challenges ze batuwa okubati ekisawo kirero kibera mu gaso gye muri banyino mu gaso lwa kubantu bozibwe bayina tute bayina misomo balinda kati lwa bata ina mu bwaba ino mugaso ngalisha ina musomo olaba ina mugaso kijoli fe balinda bitumaze kusomesa byomaze kusomesa nalonda munakola topic nakuba nabana ye shamimu kutulu okuloza ku hijab nation bambi butia abachala mu Uganda eno muita na bro and shamimu muita bro brato abamusajja nje kunze naye tuli basajja kija konde tero kubusa busa nawe oyo bro shamimu okutula okulowoza
kubachara mu Uganda okuselebratinga hijab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Executive Captions presents the very first edition of Hijab Nation on the 31st of August 2024 at Lugogo Millennium Grounds. Join us as we celebrate modest dressing with lots of halal activities including archery, Quran reciting, nasheed, kite flying, henna sessions, Islamic quiz and many more. Don't forget all women in black hijabs and men in white thobs. A table at 3M, VVIP seat at 380k, VIP 100k and ordinary 50k. Stalls are available at very affordable rates. Sponsored by Radio 4, Pal FM, Muslim Channel, Jilibab House, Rashida Veils and Makeup, Sula Motors, Hana Events UG, Nexo Hotel, Sanctuary Juice, Glosh Designs and Events, Flory Flower World, Mimi's Glamour Palace, JJ Events, Ecop, Fancy Tables, Aisha Muslim Wear. Hijab Nation, the very first of its kind. Yambale ebyo omukyala agende okukola nga tajjeeko kakaaya omwana w'obuwala agende ku beach okyogedde bubi shamimu zino celebrating ayagala baana ku practicinga kwambala hijab bamashake babadde baliridda celebration y'ekintu kitegeze kintu kibadde mu nkola ntegerekese kati twagala ku celebrate nga bolaba Uganda waneno we twaselebratinga amefuga kati shamim abaana babadde basudde bya bintu bineno bi obamba nyonyolewa maseeka lwaki ekintu kino weekiri kyembadde njagala kyoyagala omwana ono shamimu mayanja gwe bagamba nti mukafiri omukafiri ate ategekesa ekintu ekifaanana kankonnyonnyole ekigenda okubeerayo sonko ekisooka maseeka ensonga zebawadde ensonga zebayita ikhtilatu kitegeeza ki okwetabika kw'abasajja n'abakazi kibugugenda kubeera wa teri atakimanyi nti ekyo si kiki of course ekyokubiri adamu ghaddul basar kuba kukendeza ku maaso nti okukendeza okukakanya kw'amaaso kujja kuba tekuliiwo abasajja bajja kuba bakanudde nnyo simanyi oba n'abakazi teri aganye ffe tuzogedde ne bawa ensonga endala ne bagamba nti okwekwana abasajja edeyi baseeka bano babijja wabbo okwekwana kugenda kukola ki kubaayo reasoning is a capital in fact reasoning is a social capital awo oba okozesa oluzungu bamukambwe jjo kiri yogera luganda at sometimes I'm pelinguas kitegeeza nkasomyawo nga nyingira kati eyo nga tuvuddeyo Peringwa sometimes. Hata wanaye musonyo okusekera mu kamera naye nibasanyo olwa Hijab Nation nti weri wano mu ggwanga ebimu ku lwaki Hijab Nation weri baseeka njagala mbategeeze mwenna abali mu ggwanga seeka Kureshi Mazinga gwe wawulira nga twogera erinnya twogera Kureshi Mazinga twogera seeka Abdul Nasir Siddiq Mubiru gwe tutogeddeko tolina ky'otegeeza gye tuli ebyo birowoozo byo lwaki twogedde kwabo manya nti Allah abawadde shuhura abawadde okumanyikwa gye tuli n'ensi ntegerekese kati bano abalala oba be bemanyisiza ya bakuwadde Allah tendalibadde twalibadde tubamanyi Allah yababadde abamanyi eyo nga tuvuddeyo ekigenda okubeerayo ikhtilatu terimu kwegatta kw'abakyala n'abaki n'abaami shamimu yategese abakyala batuula yiri saidi n'emmeeza zaabwe ziri eri tetufuddeyo ate tugenda okunyumirwa ati kati baali buziza kiki ekiriyo kati oli owe Yemen ye byayogera tamanyi kiri Uganda takirabangako kiringa nga mwana waavudde bwati mujami omulundi gumu bwati kwe Madina najja naga insha Allah barakallahu fikum jazakumullahu khaira ayina waneno peni bbiri n'ebitabo mu nkwawa ekanzu njeru tadeke kitambala akyabakyambala babukofira nga buno kwaffe babita imam che you know Allah sasira imamu yagezaako okuteeka eggwanga lineno ku mwenkano mu ntegeera kozi naye agenda kubaayo saba Allah sasira beo okusinzira wava mu umura yanga Bukhari bwe nkomawo nga tayimu ekyaliwo tujja kikola ki
Kali, baba mazi. Yongero nyonyole bigendo kubayo. Tewa, abachala bagenda kutule eri. Lese miwa jachi bagamba. Eri. Mm-hmm. Abasajja. Eno. Walowaliwe kubo. Wakati. Yes. Chitegeza feogwa fetugeze zako. Nte abasajja tebe tabude. Mm. Kategele kese. Mm. Fete tuwe tabude. Wabula tulaze. Nti chino che chigendo kubera yo. Ateba genda kunyumirwa. Nyiru hachimu hachitu teo ni muda chituala mizikiti. Ato leso. Mfeche tuwaga tutagetinga tani ya abantu mutualo mulamba. Mpayo kujuza tani ya abantu. Omuzikiti? Hei, kujuza. Ngojia kwa uli Kampala. Gulikebe vizivu vingi. Maiza no tutu ndira momu. Hehehehe. Hei, vya yogira vino kiliza anti makulaba. Ogulo za tuli wano tunyumia momu nyumia. Sungu, sungu, enyo chimanyi bandaba. Monsimu neni, uluananga nyoko kiliriza mchicholi. To kiliriza bantu kutegele. Tugenda maso ga Allah. E chibi chisigana chichi? Chibi. Kakati. Kakati, gojeko Supreme Council. Nti wo wali worede ntale zikola zitya. Ziri wo. Gwali badde gutumala. Cheri ya ganyi. Tegede kese. Na ye ntalo tezitusobozi saa. Masquerade ingefana nabu yetu. Mpayo mulala. Ngo chijeke cho ntitani ya fe, targeti ya fe, nona jitatani. Ya bantu waba wedi ya dadale nkumi tano. Nkumi tano. Nkumi tano. Ogo muziki togu nzo kusobole nkumi tano za bantu. Guli nakalukete, guli nagwa. Nakalukete. Abdu Kalimu Kalisa, gwali mukuzimba. Wasalamu TV. Wasalamu TV, Hirome Famire. Dr. Galuange ya Fago ya Tandika. Ogo guli nakalukete. Guli natuza bantu nkumi meka. Tano. Lukumi bili tano. Teguli nagwa. Achitadde mu kifo wali yaba silamu abawira yinkumyetta futugutadde mu Uganda egundi achitadde mu kifo buli muntu wada abira accessible kuyingira o feeling free accessible tegeza ki oko banakuwa access wanakuwa access no kulaba ntu wano wangu akulaba yes sente mekai mutwalo we mitwalo millions 3 eyo table okufuna kifo ku table mitwalo 3.8 emitwalo 10 VIP emitwalo 5 bwe yingira ofune byono otula ekyokulyo jjana kyobuhali emitwalo 5 ku mukyala wa wansi ono anasobola okugisasula tulaba nti olumo slidinga mukono dako kukulaishi mazinga nko dibagendera mmeka bogamba enko dikechi ati zize nyimbi bategese obiwulira bino bigeseka tebavayo byogera tebanaba tebabiraba babalaba enkudi babiraba ibibaseka tebavayo kubibulira tebabikola ki tebabiwulira ne bali ku kino kasitola basonko buliwe bogerere ekintu kiba mwaka bane unya soko linde kato omuntu agenda nategeka ekivulu enkudi ne bilale bikuwa muko nange nachegedde basira seka aliyavu ndio na agama ati abana bo muislamu temugenda yo naye ate hijabu baba gano genda yo wallahi ate ni bajani bagati temugenda baba laba kitu kitufu tukole ki teri kweta bika kwa basajja ndimo kunyonyola chichi soko la kubanti emboze tunyumira bo tubera nono bwe bito we biba kati teri kweta bika kwa basajja echo kubiri adamu ghaddu albasar amaso kanuka walbasaru kansembye kankukamba akagambo kano nejali akanuka ani bonna bamaseka bibali ababyogera baina bebala bane bakanuka ene katono nyoka supplement ngeko katono waliwo muislamu ali Canada iyo yawereza message na sharinga nako ninagwe na sharingira ko ku bategezi ba Hijab Nation ngagamba nti ye yandi agadde okuwereza sente naye tayagala bakyala baabwe baliraane bamaseeka ate tugenda kuliraana bamaseeka samyumu yatuteredde meza yabamaseeka we yangambye bamaseeka nagatta kulaishi mazinga nasiru mubiru amza bukhali seka kitibona bamaseeka zinagatta bamaseeka bamaseeka muine ebintu byemukola ebinyiza abasajja mwebali ababikola mwebali ate nabo bantu kati gwe kiricho gambye nti aloka baloka nedi bantu baloka ewa baloka era gotwala baba mayumba ga basajja tubava mayumba ga basajja bibefula baba somesa kulane gendo okulaba ngo mchala lirubuto olutalirwa musajja siramu ya musindi kagenda somesa mchala we kulane omchala vudde na lubuto ebintu ntungebe biri mba maseka ate nabo tubane bantu bamaseka si banabbi omusonyi ye Allah tegerekse kati tekitegeeza nti olw'okuba nti seeka akoze ekyo kyakoze nti kyenaagoberera sonko teri okukanula kw'abantu banaakanula
fogwafe obashamimo gugwe gwategese bas anajja jangu ngecho chosubira secondly okwekwana nsonga naye abalimbe mukugenda kumera yalimbye ntichi eri wagenda bela social networking wajja bela yo yagana okola social networking okolera wa nsobola okufuna yo kumulimu By the way, it's not a fashion show. Simwe musono. Ajagede. Hijab Nation is a fashion show. Nga babaseka yaganti abana abawala bajenga banyenyo bina bayite ku stage bapozinge mu. Alage ku ntumbu. It's not a fashion show. Babaseka nabo bala babana bo bwalanga banyenyo bina. Ye, nyini muntu. Teguba musango. And it's not a fashion show. Abana baze. Kale tetuganye. Wali ya abantu abajjo kubera yo. Abana jja Nabatu basiram katugeze ma Maulana and Rain baze banabo baze baze nganze bwenge ndangani ngani ngamuza bokali I proud of his deen nabana abalala wano chichi chemutawuli ya kushamimu ngaba muvumiro wakakaya nyati ba sheikh te bavayo waliwe yavayo jabanaye mwana gonyera mwana gowe ba sheikh mutulimbo rumu wallahi Omana ne bamuvuma navuna muchana ne jimba muvuma jakakaya kumutwe bamitana gakaya au ni wajja we biwaiti mukakaya timu kakaya timu zahala toto oyogeranga akawala kakutisa tukano nayogera zahala musilamu akawala kakutisa nayogera musilamu ne ba mashekh teli nomu yasituka kugamba nti ba jamaa tulumbidwa nabe mutiswa teri teri muganda wa shamim Nabuli Dr. Shamimu nga yugira na ganti. Muganda wa ya singo obu hivu. Wabula muhivu. Siya singa. Na ye mochi. Muhivu. Musome sa wange. Na hilo yutasula, of course, tasula kustopinga. Kakwe chengu. Atenga mani hajijariko. Ye mani haji ya kuraishi. Mani haji chechi. Entegela. Sida basi kwa tamu. Olina wichilala levo ye bitabo tajja ku levo ya kulaishi mazinga kitufu chiri nti kulaishi mazinga simuliranga kuri ya doctor nayo no ye sino chira olomlala naye Allah yamwa chaba italizo liki ate umma abamumanyi bati abamumanyi gumutule kuwa sonyo bunyubu ino tambulo ogende fili fili obe bino byogera Bukhari roku ba yasomesa ko nga cheke yabagaye mbenda kuri ya pilao ne juice Allah tusaba mutuwe Saba shami motegekele yone kapirao. Ne juice. Ne juice. Ati seka ya tuagalize chirunji. Gwa kwa agalize chirunji okolo. Ya wama temuli ya basimati. Twinzo batu wa mtandika kolo. Dwa mtandika kolo. Echikuru kubiena ya chogede mbira ya kunyoma. Na kwaka sabiti wewe wama sekanti. Allah. Bagoba mmele chechibogeze vigambo. Chugoba mmele kwanga mjotu. Ye, watali mmele mba au. Of course, mmele chogendo mbira yo. Gwaga, mugena fumbira batu mmele. Tema gena fumbira batu mmele. Bwaba kato jafuna kecho kule uli ya jyo kule tantibana ibano ba wasa sudo yabati tuja bale tile chokulia. Mufuzi walio na watagenda kulia. Uli imuwa watagenda kulia go osasude mitualo jetano jangune soda naka gati ulakuluwe dolo lulu. Gwewe jize chokulia. Aluise mburunji. Aluise mburunji anyu. Kumatu wanyu kase kusasura. Kato tuga mantu genda mumere. Yani. Merit. Ekintu kino mwakitegesenga muina side gye mwekubidde musimanyo nakiriza muono nakiriza mweno nakiriza muchiwayi kino. Ebyo bibaddewo emyaka gyonna. Bino lwayo sibyachiwayi. Sibyachiwayi. Mu funzo wechi buli asoro kusanga yo waudi kaso. Ntegera ya mtu of course. Tikati. Teri yo mtu yen, teri yo chiwayi. Bonna fetu basiram hijab nation. Chibuli, muziri, Uganda muziri musipuli mukanso. Ne, mbaka kasa, ne His Excellency. Ani? Mufti wa Uganda. Ani? Sheikh Shabani, Sheikh Shabani. Ramadhani. Mwadu. Wadu wakana njogerani, okunku vye migo. Ati, wogami His Excellency. Simambo His Eminence. Simechiri. Ani His Eminence. Bonaba His Eminence. Bonaba His Eminence. Kale katualento na chari. Tuina His Eminence, Sheikh Shabani Ramadhani Mwadu. Tuina His Eminence Sheikh Abdallah Sembamba Tamsuza Ibrahim Tamsuza Tuina Supreme Mufti Galabuzi Sheikh Galabuzi Sheikh Ramadan Galabuzi Galabuzi Tulina Bebo Bebo Mufti Saballa tusasiro Tuina ba Mufti basatu kozi Tuina ba Mufti Saballa taso buze Neka Hijab Nation ni kugano kale ebyo sete bitukwata ko nyo akwadde mabega ko libya tukwata ko twagenda okulabanga Ate mugamba nti twalidde ne tuchuka. Ekiriwo tugendede ekyo tusaba Allah wa kitiibwa.
atuwemu obulungi bulikya obukulembeze bulikyuka era abantu bali eyagaliya mu bukulembeze ensonga ya Shamimu okuvaayo okugirowoozaako naga nti kandowooleze ku baana ab'obuwala bano baffe bashamimu abataakaza nnyo Qur'ani nga bamasheeka abaakaza Qur'ani gye bali beebase gye bali babala ddalasa ku ddalasa eyo gyogerako ki okubeera nga Shamimu kati ye leading point esaawa eno yakoze buli mawulire gonna bakuba nti kati obudde bwetuwaana obufunda naye twalunyumizako era abiyizinira Allah asaasire kyampadde n'okusomesa enkizo y'abakyala mu busiraamu era gye natandika ekitabo ekyo enkizo y'abakyala mu umma enkizo y'abakyala lwaki nti mulimu abakyala abakola ebintu ne bibeera supportive eri abasajja naye nga bebakitandise bakyala abakyala ebiyitirivu okola ki ebiyitirivu kamala nga bakyala abasajja ne baba supportinga ne baba supportinga ne baba supportinga ne kituuka kaseera ng'olwaleero byava ku bakyala okuba nti ebyafaayo bingi kati saawa eno wengeza nitandika okunyumya ekyafaayo obudde si kya kamera tuli mu dialogo tuli ku Hijab Nation wabula mbu buli mukyala yenna alina kyasobola okugatta ku umma ku busiraamu oba ku ggwanga le in fact at large Shamimu ono mmanyi nnyo nnyo nasoma naye ewa tunamuŋŋoona salaf kunamuŋŋoona salaf ate sina kati mu biseera biri ebiseera biri ebyali ebyemiggo kibooko ya bukyafu 28 26 27 nga musoma nga muli bato tetulina buzibu Shamimu nga muto nnyo 28 27 nga tudagala kuzaale oluyomba ate mbirese oluyomba naye 28 ng'olwali tulimu 22 bw'aba yasoma essaawa eyo esirabasi y'eddiini yali etandise okukwata eyakati otegedde ng'omuggo guvugawo ku salafu ennamuŋŋoona Shamimu yasomera ennamuŋŋoona salafu awo olabaawo naye nkukakasa mu kuvaawo ke n'olwaliro kati obusiraamu bwe yajja byaliko kwatambulidde kino gavumenti yeyali badde twaligambye gavumenti yeyali badde ekigaana eki ntugambye abasiraamu tetubakkiriza kugenda Lugogo kukola ki ku masikaledinga nga mugenda kusomesa abakyala kwebikkirira kyova olaba nze nyiigira nnyo omuntu ega nti gavumenti teyagala mukyala ekintu ekyo kinnina kuba omuntu akyogera unknowingly nti gavumenti teyagala mukyala yambadde nikaabu tayagala mukyala yambadde jiribaabu kuki of course mbu teyagala teyagalira ddala ddala era bo babakuboola ani gavumenti eno ogiraba nze njagala nnyo erwa gavumenti gy'olimu ekutwala nze njagala nnyo mbulire ensonga gomanyize eriwo entwala gujo gambo gy'olimu gwe gy'olimu gavumenti eyo ntegerekese nze ndimu eno mu gavumenti eno gy'olaba ekulira tibahabulwa nze kati gye ndimu yate bahabulwa sinaga nti gye mpagira ne kyolimu anyway nga tubivuddeko ebyokusaaga ekituufu gavumenti teganangako mukyala kwambala dikabu teganangako mukyala kwambala jiribabu obuzibu obuliwo nti teri gavumenti Museveni pulezidenti Museveni his excellency tugenze katonaawo n'abalala batwalire mu ttuluba eryo abakulembeze abanene tebasobola Sonko kujja kukwata musiraamu bati ne bamutwala ntegerekese ng'entwala gye bamututte bamututte lwa kwambala musiraamu kwambala nga basiraamu ntegerekese yebemanye nti ono okusinziira ku zino coordination biki twawulidde ng'essimu yakubiddwa ng'eva eno omuntu gwe tukola tutya era ogenda okulaba nga bejjereza sekatwantoyite bamuta bamanya talina yadde omusango nawe bakwata ne bakuta tolina musango bakuta nga sigulina okitegedde kaakati gwe lwaki oga nti ekuyinako efutwa olw'okwambala hijabu olw'okwambala ekkanzu gavumenti eyagala bambadde makanzu ate batya gwe olowooza temmanyi nti wendi tekumanyi gwe tebakwata kati byenjagala baleme kuwuga bantu kulowooza nti obusiraamu nti gavumenti yebulemesezza okugenda mu maaso fa beeremesezza obusiraamu okugenda mu ki baani si baseffe abasiraamu kye mbadde njagalamu ekyo
Wado hizo gafaba antu. Haa, faba sila mfetu ere mesezo sila mugena mchi. Mumasu. E mtu wabi janga bi supporting abi sila mbetu. Mbetu kuba. Ni government yega chato beku vya. Yade tufachi. Mika katini kula kubuza. Shekhe, okugamanti chitufu. Abachala mugende. Mwolese. Hijabu za mwe. Ensimu jira genti omuchalo msila mbuati wa ino kuambala. Chikuja kochi. Gamba na ikwecho. Gamba na ikwecho. Kujidi batu lagira. Bia tulagira tuolese, kuhidi, kuhidi. Yambale kanzi enunji, mchala mga, yambale sharia. Atambule mkubo, chale badde chirunji, no talinya, no yore sobu siramu, no luna kuoloruchi. Mbade manyiti obu siramu vole sebwa na mubili guo. Sonko, mbunyambala buwenti nezija katinga wanu wetuli. Walu watamanyiti ndi musiramu. Ilaba gambo musiramu. Abasajja webantabi abasirikale. Banja zizanga webaya zizo we suti. Bakuwa zizabati. Webati. Ni bakuwa atako. Hey. Hey, of course. Sati zeni mugwa gajangu. We suti bamuwa ziza. Ni bakuwa. Ata yu bamukola bakuwa atako neno. Tumuli sente. Eyo. Bakuwa atabuli wamu. Bakuwa atabuli wamu. Somu vyo nabiyo naya demboze eno mpavu, nze mpita bantu wenda kuzo mwezi ya satu mulu mwezi ugo mnani. Tugenda kumira wakozi. Lugogo millennium. Mtuwale tano kumi, mtuwala satu mwana ana kumeza, million zi satu. Mm. Bama se kabu. Nea wantubana aja. Kararisa mimi mwriwa, ish. Nea wantubana aja. Chintu umanyi, chipia nyomi. Chintusumbwa bama seka. Jasi chintu mwlichole tanga chipia. Hey. Chintusumbwa. Buchimu ya nchinyuela chitukaga sechali problem. Ochitegen. Hey, chintu chino, munga mwaluwa wachiro wazako. Allah sasi devuli chintu chivane time. Allah baba wadoya magezi nefikira. Chidja kujia. Atabi njivi pia bichadja. Bichadja. Mucha inaichila hache mfumo. Bichadja. Ngoli chareta agant. Okusinzia kuchino. Fetuole se chino. Kame bandange. Vya sente. Sente mpitirivu. Tuzikole chii. Febe tutade wali wa. Seka ya muze chino. Anea complaining at sente nyingi. Okujia kwa seka. Atagenda kujia. Seka, seka. Oya. Bas. Nziliramu, anea complaining ati sente nyingi. Seka ya gamba, luwachi temutege sebi ya wereere. Kandem? Luwachi temutege sebi ya wereere, kare. Anea yogera? Seka. Seko ya yogera. Seko ya? Ayogera. Ntikudiramu, seko yo? Ayogera. Wawereere ya toku yingi na cheche unisa. Ani? Tatufundeyo, shamimu ya waofaba seka. Nituwateka kupano. Babwerere. Obanga mwagala ba supporting ekintu kya mwe. Siku supporting. Hey. Ya ya go jangungo yamba decho. Ndi seka. Yeah. Asi uli omwate ko eta seka. Onaba ulira ku mulyango. Nedda baba. Wali wajjo okuzanze nze seka buji bujingo. Seka. Seka. Sonko bukambu boyi. So mu bufunze bwensonga. Sonko, bama seka bonna, tubayita. Mwemuje, mkujia kwa mwemu tuwoku wabula kwa mwemu. Temu tuvumireyo. Na fetuliba ntuwaba sumia mululimi. Tusobia munimi. Allah yekaya jude. Alkamalu, lila. Kirizo kujula kwa Allah, fete kwa jula. Tugeza koche tuba tusobode. Nsembia yuka nutusaba Allah tusonywe mululimi. Mwunjo gera jetu ogera. Mumbela yoku kakanya, netali ya kukakanya, tusabatu sonyi. Aminero. Obo msonyi yaani. Aminero. Kozi abasa, abacha, abami, bagenda kupira makanzu, meyo. Njeru. Togeza na ule tachi no chenyamba de. Echo chiba itachi katiolo choyamba de. Eno, Kamizu. Pia alo yuwe za kamizu. Ne banange ne banango manyide buza bubuza jibuziza bubu sonko omusajja yamba daka kanzu nayo kenyini ko tusene wesi e wallahi kalunji mukujja kwako tetuketa daka kabirenga kalunji kafana lati ya kuhijab nation white chiri white si white white you get the quality and you get the quality one one chiri white chetuagala si kwaisi kati abachala abachala bagina kwambala chi nze yategese byayogera black black hijab otinde nokogera kala black hijab bado mwesi kamanyi black hijab okuva ku mutwe pakawa wanikabu akirizibwa of course
ne haja tisani agenda kuirera agenda kwasomesa no kubalaga cyane ya kigozi wano wano ma mother of again agenda kubalaga nsiba bariza wo kubika amaso uno yakubanuka uyu twategero abagaga zowe kubirorwa wo kwata naye rabayo kintu nika aja tagenda basomesa nikab webajambala naye kikira si yatekwa umuntu kwambala nikab kozo wali sure gamba bachalo kwambala arisura jinsu sura ki ninjara bibi hinna ya jiri babu ya hijab ya nikab teriyo okay kubika gwe emmo bisito to bise kalenga tumaliriza kacha katalekeka nakatale so, teke tusewa abantu bagala kitete bazisange wa tunatia no kugala we miliango kuba abantu bayitiriddo obunji nawe leka abantu banji sonko eh? Abantu banji wallahi ebya mama sekate babiwuliriza babiwulira ne ate babiongera yo babiwulira ne ate tebole message njagalo manya sonko guno omutwe head guno aha in fact watu gwakuka muluzungu guno omutwe buli omu Allah ya muwagugwe ekibado kimanyi kitufu era buli muntu ategeera lulwe tekitegeza nti okwogera kwange kulina kwe kunaleta tekitegeza nti okwogera kwa seeka kulina kwe kunaleta ye waliwo ategeera n'agamba njagala sagala ngenda muki hijabu kankwe kano waliwo abawala wadde bagenda mu umra bali abaana mukaaga nabagambyeko nabagambako shamini namugambye naggulo Seka yabadde batwala wasuku travel Sheikh Ukasha Sebandeke wallahi abana baagamba ffe tubadde tetumanche bayita hijab nation nga tusasudde ne umra baji sazizamu ne bagamba tugenda genda mu Septemba ne sente zizo bazireseyo totubanja faba kubanja kuba bamubuza tugenda koma woddi nti tugenda abiri mulumu tukoma woddi nti tukoma mu Septemba ne bamugamba nti tukubanja ffe tusoka mu hijab nation abana bali batano Sheikh Ukasha yakozati Sheikh Ukasha asende bazi atenno tachiba nasoka kuba bazi kulekede cent leo muzimu kuzikuyitanga wagulya mu davisa ne ticket washitegede kakati baziresheyo bwe banajja bajja kola ki in fact nabata namalewe bagenda kumala yo lwaliro bamukaka cent Sheikh tuli wamu ne tusoka mu hijab nation bibadde bigambo bya Sheikh Hamza Bukhari ngatogera ateri antama ate cyo kigide wa latinze mneyi wentu seri antama twade tuangala okutangaza ko kubutya hijab nation wawe tuse na biki ebibaddemu bamashekhe bogera biki abachikuba batuse wa abange abantu bakiri yakitinze kochi abana abo bwala bakitegedde obate banakitegera kati no gwatana kitegera nkugamba ntike kasero berenga wetegeka hijab nation ya 3 mulumu August bana babo wala bagala ticket muwe namba enamba ya ticket ayagala ticket muwe namba ya Shabi mobile na kakati namba ya Shamimu eyo yannemu kwatira ddala mutu enzesi omutwe gwange gwe mufu oba omufu gwe mutu simanyi kanjikuwe enamba eyo gyolaba ku screen etambula munange nsaba nejimu eri 0785 89 59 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
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Executive caption A kulete de Hijab Nation. Twegate konga tujaguza nokwe nyumiriza muchambalo chafe. Mungeri eli halal. Nga asatu mulumu ogwo munana e lugogo ku Millennium Grounds. Tosubwa ebyama sanyu binji nyo nebyo kuyiga omuli. Empakaza Quran, ebitontome, amatali, tarabu, nebidala binji. Okuyingira emitwalo etano, emitwalo kumi, atemu ababede, emeza ya milioni satu. Tewela bila abachala mu hijab zamwe enziru gavu atemu abami mukanzu enjelu biwagidwa Radio 4 Al FM Muslim Channel Jilbab House Rashida Vels and Makeup Sula Motors Hana Events UG Nexo Hotel Sanctuary Juice Glosh Designs and Events Lori Flower World Mimi's Glamour Palace JJ Events Ecop Fancy Tables ne Aisha Muslim Wear.